Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Oli bulungi? Shafik, wayigiddewa Mukama yebazibwe? Aye munaye mwe abalokole bye mwagala ebyo kusooka kwebaza Mukama. Twagala bye biruma abayaaye. Musumba, diru twagala tumanye mu Kampala tulaba aba socialite bangi naye twagala okumanya bagagga bye baliwa be tulina mu kibuga Kampala. Tetulina bagagga, bonna baavu, bonna beeyiiya. Mu ba socialite Kuva eri ze tusiba tulaba mu Kampala. Bw'oyita socialite abasinga beetunda. Nekisinzira neetunda. Bwebanga abakazi kisinzira ku level. Ate abasajja? Nani agula? Teri musajja yeyatunda kujja nga yeetunda otya? Tebaliiyo naye basimatwaya gye bali n'abasajja gye bali. Eh. Abagagga bwe baliwa, obugagga era kye ki? Omuntu amanyira ku kinti kati ha omusajja ono akamugagga alinamu ku ssente. Omugagga essente si obugagga. Kye bayita obugagga kye kigambo okumanya engeri gy'okuteeka ku musingi nga ne next generation abantu abaddako bagenda kuba nga bakwenyumirizaamu nti oli musajja mugagga. Oteekawo omusingi nga bulaba mulwana nti yagenda dda naye abaana be bakyatambuza kintu gyali musanyufu ogwo bayita omugagga. Naye bano abagagga abamala okufa n'ebyabwe ne bifa oyo si mugagga, oyo aba mutikuzi era ssente ziriko ekisiraani, ekikolimu, ekipali, ekifini, ekikwa, ekinhunhuno, eki Wabiyigira wa? Ebyo nabiyiga nali mu ssomero lya Brian White. Eh. Abasumba mwe actually abasumba labayo. Twaliraba. Musumba, abasumba mwe mutusabira obugagga. Naye buli mwaka bakola research sirabagayo musumba mugagga nti wa the top 10 wuuno. Mu kiki? Yesu otakola ewammwe akola ku balala bemusabira. Ate oli mu nnyumba ya bisenge, ennyumba togirabye? Ennyumba yo y'amaanyi. Naye ffe twalabulayo ku bagagga nga olaba bantakki. Era emmotoka. That's a liability. Naye nga byange. Very true. Naye twagala okulaba ku basumba nammwe nti abasumba 10 abaga mu list y'abantu 10 abagagga tulina abasumba 2. Business, tukola business, ffe tuyoya myoyo. So obwega bwaffe bwebwo. Kati nze nafuna nnyumba yange eno senge 10 ku ekyo nebaka. Is that enough for your life? Neetaaga ki? Bwe banziika kati bantu abaana, I mean, kuba Bible yennyini, mwe mwennyini abatugamba, Bible egamba, musumba laba, Bible etugamba. Sibimanyi bulungi ne bagamba osimanyi oba omuntu omugezigezi oba omugagga alikolera abaana be n'abazzukulu. Obusika bw'abaana nabo bakolera dda, buli mwana wange alina ennyumba ezize. Tagenda ate amanyi gye zaava era amanyi omusingi gwe zaavaamu. Naye nga twogere ku kigambo kyo obugagga. Obugagga kintu kikulu ate obugagga kigambo kiyamba. Ne love erimu obugagga nnungi. Era erimu obugagga. Saagala musajja nga talina obwagagga obulina ssente kyafika buli mu ssente bubawoma. Love. Naye love y'ennaku zino yakweyiya osooka ofuna muno ne mutoba mpola. Oba okweyiya obwo buli butya? Nze ŋŋamba abawala bulijjo nti mbeegayiridde towasa musajja mwavu, tofumbira musajja mwavu kugira nga yakolamu. Muwe challenge omugambe nti omusajja omwavu sibeera naye ennaku 10. Yeetuuyanyeko yerwaneko azifuna azinoonya aziteekewo. Bw'osanga omuwala nga mulungi manya nti ate olwo level w'omusangidde waliwo amuteekamu ebinusu kutuuka awo. Leka kubanga oli awo otuuyanira ku mwana wa bendi omulako entuuyo z'ekyavu. Musumba gwe mwennyini byafaayo ogamba wasookera ku scratch. Lwaki oyagala abaana bafune balina already? Andika olwo nange essaawa sizaawo era saakwanirawo. Generation ekyuse. Okufuna omukyala nga ninamu. Abaana balina okufuna ne beezimba mpola mpola. Mpola mpola biki ani abirinako ebyokumiikiriza omwana agumiikirize wabe ng'enjala emulumba atuuke ne wa akulumbe era abavubuka mu kyova temunaaba babagamba okunaaba olutalo lutandikira awo. Shafiki temwagala kunaaba. Musumba omuwala afune musajja alinamu yekka. Naye abasajja baavu n'obeera mwavu ate n'obeera mukyafu ekyo nakyo kikyamu. N'obeera ng'oli mwavu ate n'obeera ng'oli mujjama ate n'oba nga tolina mpisa. Kati oyo omusajja omwagaza ki? Oyo omusajja oyo omuvubuka tiyetaaga na kutuula mu maaso go, ayinza okuttira future. Abawala mulowooza nti za kkubo, naye omuwala abasinga balimu accident zotalabangawo. Accident esookerera kufuna omusajja talina plan nga musiru asiba mu kanisa asaba tayagala kukola. Oyo accident eba y'amaanyi kubanga jjukira batala kuzaalamu abaana oba otandise okuva ku frame. Eyali ayimirira ng'oyimiridde straight otala kuwulira ng'amagulu gaguddemu, otala kuba n'endalidali, otandise okubeera booti bitegetege, otambula enkuba eringa egenda okusuula empewo. Kwegamba you start living off your life. So kati kino kitugamba abawala nti wafumbiddwa noonya omusajja ng'alina plan ng'ategerekeka era ng'amanyi by'akola. Shafiki muleme okumanyira abaana baffe. Mulekere okumanyira abaana baffe, muleke okumanyira abaana bange, muleme okujja ewano waffe. Era nga Shafiki n'ojja ewange n'akavubukavuka kali awo kalina obutegetege. Ekisookera nze kati bw'ojja ewange mala kwambula ngoye nendaba frame. Tubanga otaddemu ebinu, oyinza wayambadde empale ssatu, oyinza okuzaala akaana nga tikali ku kabina, omutwe gumunene, olina embazi ku baluwa, olina oli awo otunula. Abaana bo balina kufuna ba six pack. Tana ekiro ozaala kala nkalogotana ekiro kayita kayita abeewammwe abekyaggwe kaana kaako. Kati musumba, omuwala amanyire ku ki nti ha kati nga olaba omwami oyo, omuwala amanyire ku ki nti ono gwenfunye alabika alinamu sente? Signs ki ezo? Alina okusinzira ku ngeri gyakuwaamu muwala gwe, engeri y'omusajja gyakusupplyingamu. Olina okumanya nti segi abawala bakimanyi, akulingiza mu nsawo wadde tolina, n'ategeera nti ono yeepanka, ono yazzeko kundagalagamu naye talinaamu. Abawala balina sayansi, akebera sente ne mu akawunti nga tanaba kutuukayo. Abawala b'ekibuga ba socialite abo akutunula mu nsawo nga tanaba kutuukayo mu nsawo, n'agamba nti ono ayeeraga bwerazi, yeereega naye talinaamu, tasobola kumbeesaawo, n'amusuula. Kyovula nze ngamba bawala, tokkiriza musajja ng'ali awo atunula. Ekyokubiri, bw'oba nga yeebase ekiro, mukebere. Eh, Mukebere ki? Waliwo abasajja beebaka ekiro ne bafuluta, balinga ekimotoka ky'entalo, alinga egi ayambukako sazi nogandi maama nebasina ki neroola ekiki, ogenda muzuukusa nti gundi zuuka. Alinga Biba birowoozo. Satu. Biba birowoozo. Hey, ogenda omulaba nga yeegira kiro, omukwatako bwotola yakyuka alinga komando. Baasi ngoma nti oyo mutawimbwa, oyo omusajja be babba ekiro, be bakwata abantu, be beetikka emitaalataala gokuwa city council, be beetikka abakazi, be bakwasibwa abakazi. Hey, abo omutunuulira bakugamba nti oka ku makyalo omusajja alaba akola bunyama bwati ng'omanya nga talina wakola nti waawano, ng'omanya nti oyo mukubi wa butayimbwa, oyo mubadiya mutikuzi ekiro bakwata abantu nga direeta essimu nowanika natwala byonna. Ah, abawala mwagamba mwegendereze. Ate abawala b'ennaku zino baagala nnyo aba six pack, mbu they look good. Abo bajega, abo bajega, bajega bannaabwe bonna banywamu enjaga. Bonna bamuwala ng'atambula kukubo n'omusajja wa six pack kometi naye anywa enjaga. Naye musumba, okimanyi n'abavubuka abali wamwe mu makanisa ate baavu ekisuse, tebakyakola, bawuza tuweereza Yesu. Abo basiru. Abo bali mu makanisa omwo abavubuka. Doma abo saagala kubabuuza nako, sirina na saala yaabwe, sirina ebigambo bye mbogerako abo. Naye nze njogera ŋŋamba abawala nti munoonye omusajja yakolamu. Tosobola kubonaabonera ewammwe ate n'ofuna ekibonoobono ekyokubiri nekyekango ne accident y'okufuna omusajja nga talina pulaani, ali awo akusuza tuweebase, aliko ebizibu byewaabwe, aliko mandwa zewaabwe. Kati ngaoyo ngukwata nguleeta okolayo ki ekyo? Kyogamba abasajja abakyeyo ba advise ki? Abasajja abakyeyiya beekoleremu. Talina sente, fumita lindaazi. Don't waste your energy, tetwagala kumanya. Totubuulira, otwala abaana baffe. Tojja wange tolina mmotoka 10, tosobola towasa wange ngaokolekerayo. Nga talina mmotoka 10 takima muwala wo. Tolinya wange, tolinya, tolinnya, tolinnya, tolinnya wange. Ayinza okuba ne Premio 10, old model. Ah, ah, ezo mbo tezaagala nako, ezo spare. Fe tukyavuga Premio. Premio tuzikolamu spare, nti tusalasala nti tugenda twale mu dduuka, ate nga tugeta Premio, oyita Premio, oleeta waani? Kati akima omwana ewe alina kuba na mmotoka kika ki? Alina okuba n'emmotoka nga Land Cruiser Lexus 750. Oh, lubalala. Naye olwo atwala omwana, naye oyo omuntu tomukyekinze bwongo oba omutima gweyagadde emmotoka zokka? Kinga tumuleeta bwe mukwata bwe nti naye wewagira mutwala mu kyalo nemwambaza ekutiya nemuteeka mu maaso g'ekiraalo nensumulula ente bwe zitamulinnya nga mmanya nti oyo musajja mutuufu. Kati oli ajja ewange alina okuba nga yeetegese bbiri. Eh, bw'ojja ewange nkugamba nkutwala mu kiraalo nenzisumulula omulundi gumu nenzigoba, bwe zitakulinnyako nga mmanya nti gwe oli musajja mutuufu, tukuwa mukazi wa bwereere. Eh. Ah, ah, naye olina emyaka emeka, Shafik? Otubuuza ebibuuzo. I'm born 95. Nedda, ani? I'm born 95. Jjajja wabeerawo tomanyiiyo, olaba. Abira no nakifuma. Ah, omala kulowooza. Nakifuma. Olina abakazi bameka? Girlfriend yasooka yayawutana? Musumba, leka.